Sabadumizi wa polisi mugwanga Martin Okotho chola tuse kukitebe kya bambega ba polisi ekibuli ku saawa nyezo kumacha ayaniriziddwa kulira bambega ba polisi AIGP Grace Akulo n'alambula enyiriri z'abasirikale n'oluvannyuma n'ayolekera ofiisi eyakulira bambega. Akula ategeezezza Ochola nti olusirika nga luno lubeera lulungi eri abasirikale kyokka baakoma okuba nalwo mu mwaka gwa 2013. It is my hope that funds available be earmarked and the retreat is held yearly to enable CID top and middle level managers meet and discuss contemporary issues affecting management of crime. Akula yanjulidde Ochola emmotoka za Double Cabin 4 aba Justice and Law Order Sector ze bawadde ekitongole ky'abambega ba poliisi. For supervision, transnational justice, transitional justice, and sexual offences. Enakulira okunoonyereza ku poliisi, AIGP Edward Ochom asabye bambega ba poliisi okuyisa abantu obulungi. That when they come at the counter, they are already victims. They could be victims of defilement, they could be victims of robbery, they could be victims of any other crime. But when they come, they need to be treated well. Agamba nti endabika y'omusirikale etegeeza kinene nnyo eri omuntu gw'aweerezera bw'atyo n'abasaba okubeera abayonjo abawadde amagezi ag'okuteeka mbega ku buli poliisi kibanguyiza emirimu. If we don't have a CID standby officer on a 24-hour basis at the front desk, you have problems. Cases are going to be entered, but not properly filtered. Ochola yanjulidde bambega ba poliisi enkola empya gy'ayagala poliisi gy'akulembera gy'ebeekolamu emirimu gyayo. Ajanjulidde mu kiwandiiko kya Mika 18 mwakubiririza abasirikale okukomya okulya enguzi, okwogera obulungi n'abantu, okuwangana ekitiibwa, okomya okutulugunya abantu n'emize emirala. Investigators should only use force to the extent that is necessary, proportionate and reasonable in all circumstances. I don't expect you, while interviewing a suspect, to become a wild animal staying in the national park, not in offices. Agamba nti baguze n'ekyuma ekigenda okukuba empapula za poliisi ng'emu ku ngeri ey'okumalawo obuli bw'enguzi. This will reduce the temptation to tell a victim, you go and photocopy this, oh, you bring so much money, we'll photocopy this form for you. I hope you have seen. Ochola guddewo olukungaana bw'atyo aba jealous ne bamukwasa emmotoka ze bagabidde ekitongole ky'abambega. Mutebi Sulaiman yakusakidde kulira lino ku Lwabukedde TV.